President Museveni atongozza enteekateeka y'okuyunga district za West Nile ku Masanyalaze nga zino kuliko Nebbi, Arua, Kole wamu n'endala nga projekiti eno ewemmensa obukadde bw'ensimbi z'Amerika obuweerera ddala 10 nga Pulezidenti abadde wamu n'abakungu mu gavumenti okubadde baminisita b'ebyamasanyalaze n'ebyobugagga eby'omu ttaka okuli Ruth Nankabirwa wamu ne Fiona Nyamutoro kw'ossa n'abalala bangi. I would recommend is to develop like an industrial park somewhere in West Nile near the power, so that people don't have to come looking for land, begging, all that, wasting people's time. These people have got other places to go. If you don't handle them well, they go to other places. Uganda is not the only place on earth. So the leaders get some land where there is an industrial park. Then it may move quickly to consume the 90 megawatts. Agamba nti yafuna emikwano okuva mu ggwanga lya Amerika okwongera ku bungi bw'amasanyalaze bannayuganda basobole okugafunira ku bbeeyi entono, wabula abamu ku babaka ba paalamenti ebiseera ebyo baamulemesa kyokka ate n'afuna kampani endala ezifulumya amasanyalaze. I worked so hard and I got an American group called I think American Energy or something like that. They were going to develop Bujagali on a private basis, and then we agreed. For me, I didn't have any problem with anybody developing power, provided we agreed on the price. When we took it to Parliament blocked Bujagali. Atadde ba engineer bazimbye ebbibiro lino ku Nninga bamunnyonnyole lwaki bazimbye erifulumya amasanyalaze amangi ate ng'ekitundu kino kyetaaga amasanyalaze matono, ng'ababuuzizza obanga ebbibiro lino lisobola okwongera ku bungi bw'amasanyalaze singa ekitundu kino kyongera okukulaakulana. Building Isimba 183 megawatts, Karuma 650 megawatts, and so on. And then in the meantime, we also built something on Agago River with some other group, 88 megawatts. So this is the power you are now talking about, which is now here. The generation. So first, really stop misleading our people, telling them lies. Lying is not leadership. But in the meantime, there was another problem. Apart from the problem of generation, there was the problem of consumption. Minister Ruth Nankabirwa ategeezezza nti abantu ba West Nile babadde mu kivululu okumala ebbanga eddene ng'ayogedde ku projekiti ez'enjawulo gavumenti zeetaddewo okusobola okutumbula enkulaakulana mu bitundu bino. The question has always been, when will West Nile get connected to the national grid? This has been the question. You have come with the answer today, and you have switched on the region onto the national grid. Nzanet Namatovu, Kulwa KSTV, Agaleero.